jako akawuwo. Bayimaamu okuva mu Greater Masaka mu districts okuli Sembabule, Lakayi, Lyantonde wamu ne Masaka bakungaanidde ku kitebe kya disitulikiti mu kibuga Masaka we bafunidde emisomo ku bukulembeze wamu n'enkulaakulana. Sheikh Twaha Mubiru Kezaala nga yemmyuka wa Ssaabawandiisi mu ofiisi ya Supreme Mufti akalatidde abakulembeze okumanya be bakulembera okusobola okubateekerateekera. Sheikh Twaha agamba nti emisomo gino gigendereddwamu okumanyiiza abakulembeze mu Buyisiraamu naddala ku buvunaanyizibwa bwabwe nga bwagenda mu maaso n'okunnyonnyola. Nange tebasobola kutegeera nga bategeerera ku mawulire naye tulina okubatwalira information n'amawulire bamanye nti information omuntu wamukulembeze by'alina okukola. Era y'ensonga nti emisomo gino tugitambuza mu ggwanga lyonna abakulembeze baffe ab'Obusiraamu bayige enkola ey'omulembe nti omuntu abantu b'okulembera balina okuba nga bamanyi. Ssennoga Abdul Aziz ngono y'omu ku basomesa okuva mu ofiisi ya Mufti ategeeza bayimaamu nti abakulembeze obuteewa kitiibwa ky'ekimu ku bibaviirako okubanyooma. Supreme Kadi wa Masaka Sheikh Shaibu Nduga asabye ofiisi ya Supreme Mufti okutuusa emisomo gino ku Bayisiraamu aba wansi okusobola okusitulawo omutindo mu buweereza bw'Obuyisiraamu. Omutindo ogutulageko mu Busiraamu okweyongera mutindo omulala gw'enfuna nakuno okunyererwa kubanga tuli bali mu nsawo zaffe. Tusobodde okwogerako ne bayimaamu abeetabye mu musomo guno ne batubuulira ku ebyo bye bayize. Accountability okubeera nti omuntu ategeera wa gy'avunaanyizibwa okuripootinga ku nsonga ezikwatagana n'essente z'Obusiraamu. Abakulembeze bangi tubadde nabo naye nga buli enkola gye bakolamu egamba nti ssente ye bw'azifuna n'azikozesa mu hakki baasi ne batamanya zitambudde zitya. Mukyanjawulo nnyo era tulabye nga wajja kubaawo enkulaakulana omusomo guno begirina bagigendedde ddala mu maaso munaddala okutuukira ddala mu madisitulikiti gaffe n'ensaba Mukama Katonda abeere nga tuteeramu obulungi n'emirembe ate n'obwangu tusobole okubeera nga tweyongera ng'Abasiraamu ng'Obusiraamu okukulaakulana n'okubeera nga tugenda mu maaso. Kanyike Kevinizi yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television.